Amerika buli akole fujjo mu Uganda bamumanyi era muganda wange abalamuzi okusinzira kuno bati Mao agamba nti abalamuzi bebaddako okuteekebwako nadi. Tuula muganda wange ndukuwe mu mboozi y'olwaleero nga tugenda kuyita katono nnyo mu ebyo bibaddewo bitwagenda kubeera nga tulambulula kubanga fena tubimanyi bwe tutyo. Tugenda kuba tukola samari mpola nga Jenu Museveni tanaba kubeera nga yevumba akafubo ne ambasada Pop akiikirira Amerika mu Uganda. Birondo munnange tutandikiribwa ekisooka gwe ky'obumanya nti Minister Okello Oryem ebyamuhuzi ono yabyegaanye yabyesambye era nti gwe n'obeera munnamawulire okubaako kyonna ky'omujjamu muganda wange yagaanye. Jukira nti Henry Oryem ono minister omubeezi ow'ensonga z'ebweru w'eggwanga yaganye okubaako kyayogera ku nsonga zino era ono abamutuukiridde bwamaze okubeera nga bageza kumukamulamuko ebigambo nga balinga abakamula amazzi mu lwazi oba mu jjinja. Muganda ngo wayise eddakiika ntono nnyo muhoozi obubaka obulabula ambasada Pop naye n'abuggyayo ku mutimbagano. Naye nga Dr. Kizza Besigye eyakavuganya kuba pulezidenti emirundi ena era nga akalulu bwatyo akasimula bugolo okusinziira ku ngeri gye kakyangibwamu ono yagambye nti Muhoozi byayogera biswaza Uganda mu nsi yonna era yenno ensonga yazitadde ku bannayuganda abatiitiizi abalemereddwa okugamba ku Jenu Museveni okwawula famire ye ku ggwanga nga abantu mu famire ye abasinga balowooza nti Uganda kye kimu munnange ku bibogagga byabwe nga balina essuubi nti kitaabwe bw'alifa agenda kubalaamira Uganda bagisikire nga ekimu munnange ku byobugagga. Besigye annyonnyodde nti Museveni yawamba obuyinza mu 1986 nga Muhoozi yali mu primary e Bulaaya nga olwakomawo mu Uganda yatuukira mu State House Entebbe okuva olwo tebagavangamu era ng'atwalawo ng'amaka ga kitaawe nga byonna munnange byakola abikola kutaasa kya bugagga kya kitaawe. Kakati wano Matthew Miller omwogezi wa ministry y'ensonga z'ebweru mu Amerika yategeezezza nti gavumenti ya Amerika ekyalina enkolagana y'amaanyi nnyo ne bannayuganda era yakugenda mu maaso nga ebadduukirira mu by'enkulaakulana ebyobulamu okulwanirira eddembe ly'obuntu n'ebyokwerinda. Wabula Jenu Muhoozi yeerwanyeeko kuba kimuteekako nti akozesa bubi omutimbagano n'ebyakola bityoboola amateeka agafuga amagye gaaduumira nga tewali mujaasi asobola kweyisa mu nneeyisa gye yeeyisaamu. N'annyonnyola nti byakola byonna byakola mbu abikola ng'omuwabuzi wa kitaawe ow'oku ntikko ku bikwekweto nga Museveni bw'anaamugoba mbu ku kifo ekyo bannayuganda tebagenda kuddamu kumulabako nga awandiika ku mutimbagano nti agenda kuddayo mu bulamu bwe bwe yalimu emyaka 20 emabega nga munnamagye atalina munnange kyayogera. Catherine Bitalakwate eyali omuwandiisi ow'enkalakkalira mu ministry ey'abakozi yawandiika ebbaluwa n'akakasa munnamateeka Male Mabirizi eyali ayagala okutwala gavumenti mu kkooti nga awakanya Museveni okulonda Muhoozi ku buwabuzi bwe nti talina bisaanyizo n'amutegeeza nti mu biwandiiko by'abawabuzi ba Museveni Muhoozi taliimu. Ensonda zitegeezezza nti Abamerika
bagoberera bulungi nnyo ebikolwa ebyabanene mu bitongole ebya security omuli ne Muhoozi eyalangirira edda nti ye awagira nnyo Russia naddala mu lutalo lwerwana ne Ukraine ewagirwa America Bungereza ne banywanyi baayo waddenga mu lutalo lwa Isirayiri n'amawanga agaba warabu Muhoozi yalangirira nti abagira Isirayiri America Bungereza n'amawanga gakirimanyi bigawagira buli akole fujjo wano mu Uganda Abamerika bamumanyi bulungi nnyo era y'ensonga lwaki nti abo bwe bataddeko naddi balina obujulizi bw'amaanyi obubaluma ensonda zitegeezezza nti President Biden okusindika Pop mu Uganda yamala kusoma mbeera n'ategeera nti yagenda okugisobola engeri munnage bwe kiri nti yali akoleddeko mu mawanga awasangibwa ba pulezidenti abaludde mu buyinza nga Colombia, Brazil n'amawanga amalala. Ensonda zitegeezezza nti Abamerika baali tebakyesiga Natalie Brown Pop gwe yaddira mu bigere nga yali afuuse nnyo mukwano gwa Museveni n'abanene mu gavumenti ye nga n'okuleeta Pop baasooka kumulayiza mu kakiiko aka Palamenti ya Amerika ak'ensonga z'ebweru obutekkiriranya na kutyoboola ddembe ly'abantu ekintu munnange kye yakakasa bakama be okukola. Ensonda zongeddeko nti Pop musajja akwata empola ebintu bye wabula nga musajja mumalirivu nga waliwo abalumiriza nti bwe yabadde mu kujjukira Professor Senteza Kajubi e Makerere ku University alina ebigambo bye yayogedde Muhoozi bye yatutte nti byabadde bivuula Museveni n'okumulengeza. Ensonda ku kitebe kya America mu Uganda zitegeezezza nti Muhoozi singa bamuteekako ddanatti nga baliwo n'abaali bakozesezza ensonga ey'omuwandiisi w'ebitabo Kakwenza Lukira Bashaija nga obujulizi okulumiriza Muhoozi nti ye yali amutulugunyizza nga bwe yalumiriza ku mitimbagano. Yo ttiimu MK ewaga nti Muhoozi alina mikwano gye mingi mbu gye yasoma nagyo eby'ekijyasi mu gavumenti ya America mbu abamulwanirira okulaba nga mbu tebamuteekako natti ate mbu abasinga mbu bamulabira ddala nga asinga emikisa emingi okusikira kitaawe kuba pulezidenti nga tebaagala mbu kumuteekako lutalo. Amangu ddala nga Muhoozi yakalangirira olutalo ku Pop abawagizi be nga bakulemberwamu omubaka wakasambya era ssaabawandiisi w'ekisinde kya Patriotic League of Uganda ono nga ye David Kabanda batandikidde omunnange okusaasaanya obubaka obusaba Abamerika mu kalulu akajja mu November wa 2024 okulonda Naggagga Donald Trump kuba pulezidenti. Bano beegasse ku Muhoozi okulumiriza gavumenti ya President Biden eya Democratic Party okuwagira abalwanyisa Museveni mu Uganda nga y'ensonga lwaki babateekako natti ezitakoma nga ekigendererwa kyakuginafuya. Trump mu kalulu agenda kutunka ne munnamateeka Kamala D. Harris era nga munnange kati ye Vice President wa America omu okubawaabi ab'emisango egya gavumenti abataseka nga batya nti munnange ono bw'anaatwala obuyinza ayinza okubayisa obubi engeri munnange bwe kiri nti ne Bungereza saba minister omupya gwe bakalonda Sir Keir Starmer munnamateeka era munnange muwaabi wa misango gya gavumenti nga obukodyo obwo bwe yakozesa okusiba abeekalakaasi abaali bagezaako okwagala okusuula gavumenti ye.
Kabanda ategezeza nti okuteka natti kuba security America ekikola mu bugenderevu okutiisa n'okukakkanya abasirikale abanene baleme kukwasisa bulungi mateeka n'ebiragiro mu kalulu ka 2026 olwo abantu baabwe nga Bobi Wine bakozese efujjo okuwamba gavumenti ekintu kye batagenda kubeera nga bakkiriza. Ibrahim Ssemujju Nganda, omubaka wa Kira Municipality, asabye Abamerika ne banywanyi baabwe nti bwe bamala okuteeka natti ku banene mu gavumenti ya Museveni bakole enteekateeka ez'okubakwata batwalibwe mu kkooti y'ensi yonna bavunaanibwe emisango egy'okutyoboola eddembe ly'obuntu. Dr. Kizza Besigye ategeezezza nti Museveni waaviira owa pulezidenti bonna abateereddwako natti okuli sipiika wa paalamenti Anita Among, Lieutenant General Peter Elwedu, Major General Stephen Sabiti Muzeeyi, Major General Abel Kandiho, Major General James Birungi, Brigadier General Christopher Damulira, General Edward Kade Kayihura, AIGP Frank Mwesigwa, Baminister n'abanene abalala mu gavumenti bakugulwako emisango mu kkooti za Uganda kubanga munnange obujulizi kati Abamerika ne banywanyi baabwe babulina. Besigye annyonnyodde nti okuteekako natti kikosa nnyo kubanga abateereddwako abafamire bonna babeera munnange tebakkirizibwa kugenda mu nsi mikwano gya Amerika. Diru babeera tebakyasobola kuzikolerayo n'okwetaaya n'asaba bannayuganda okusekerera abo bonna abateekeddwako natti wamu n'abo abalowooza nti tezirina we zibakozeza. Besigye ategeezezza nti bonna abateereddwako natti balina ssente nnyingi ze bafunye nga ekigendererwa kyabwe ekikulu kulaba nga abantu baabwe babeera mu bulamu obulungi nga basomera mu masomero amalungi amalwaliro n'ebirala ekita kyasoboka munnange mu kiseera kino. Munnamateeka era omumyuka wa pulezidenti wa DP ategeezezza nti essaawa yonna Amerika egenda kulangirira olukalala lw'abalamuzi mu kkooti za Uganda abateereddwako natti lwakukozesa bubi kkooti zaabwe okunyigiriza bannabyabufuzi ku ludda oluvuganya bannamawulire aboogera ku banene abalya enguzi n'okutyoboola eddembe ly'obuntu. Tukitegeddeko nti abalamuzi ab'Amerika be banoonyerezaako abasinga be bakkooti eza wansi. Ensonda zitubuulidde nti nga oggyeeko omulamuzi Moses Mukiibi eyawummula Abamerika balina abalamuzi ab'amaanyi okuli n'abatuula ku kkooti ensukkulumu abateekebwako natti nga tebakyasobola munnaye kugenda mu Amerika ne banywanyi baayo. Abamerika banywezezza ebyokwerinda ku kitebe kyabwe ensambya mu Kampala ne bazimbayo ogusenge ogw'amaanyi agayinja aganene ku mulyango n'ebyuma ebiriko kamera ezirengerera ewala. Negino Museveni naye bw'atyo n'anyweza security ye. Ensonga zitegeezezza nti Abamerika banywezezza security yaabwe oluvannyuma olw'okukitegeera nti essaawa yonna abatujju bayinza okubakolako obulumbaganye. Security ya Negino Museveni yanywezeddwa nga emiti gyonna emiwanvu egyetooloola oba egyetoolodde State House gino gyasaliddwawo okuli n'oguli munnange ku nkulungo ya kkooti enkulu okumpi ne City Square ne Shell n'emirala. Emiti emiwanvu ku Northern Bypass ne ku Entebbe Express gyonna gyatemeddwako nga n'egikoze obubira gyatemeddwako n'ababadde balimira kumbu ebimuli baagobeddwako nga ensonda mu security zitegeezezza nti bino byonna byakoleddwa kunyweza security ya Museveni. Museveni bw'abeera agenda okukola mu State House Entebbe n'okukomawo
jasula mu state house enakasero akozesa Entebbe Express ne Northern Bypass nga kunguudo zino security ebeera y'amaanyi nga bakomando BG erikuuma erya Special Forces Command SFC abali mu uniformu ne mu ngoye eza bulijjo babeera bulindala okwanganga omulabe yenna amataawo ku nguudo ezo zonna mbu tekukkirizibwako muntu oba emmotoka nga Museveni atambula ne mukyala we ng'oluusi baziziba nga Museveni yakazuukuka agenda okusenya amannyo Museveni yasaba bannayuganda ati buvuddeko okumusonyiwa security ye bwesiba enguudo nga ayitawo n'alumiriza nti munnange atambulira ku bunkenke obw'abatujju ba Allied Democratic Forces ADF mbu abaagala okumutuusaako obulabe nga bwe baakola ku Jeno Edward Katumba Wamala minister w'ebyentambula mu 2021 ne batta muwala we Brenda Nantongo Katumba ne dereva we ebizimbe ebiwanvu enakasero okuli ne hotel eya Aya ekizimbe ekyamapeera ku Kampala Road emyaliriro gyabyo egisembayo waggulu kuliko munnange bakomando ba SFC nga tebakkirizibwa kukolerayo kintu kyonna kubanga oboolyawo balowooza nti omulabe ayinza okubikozesa okubira ng'atuusa obulabe ku mukama waabwe Gen. Museveni ate essasi kufaana yakutya yakutya nemukubadde ng'ate era yasalawo bye basalawo ani afa ani kama Katonda kufa kutiika.